Tubakulisaayo mu kuwummulako okutabadde kunene. Tukyali ku pologulaamu Obulamu Bwe Bugagga etugirirwa Leonia nga bwe twababuulidde mu ntandikwa ya pologulaamu eno. Tukomye omuvumbuzi atubuulira ebigaana omulwadde okuwona. Nga tetunnaba kutandika kibuuzo kirala tubadde mbadde nsaba Mwami Ssenfuka otunyonyole omuntu azze n'obubonero obutali ku bulwadde obwo, omutwe gumuluma, omusujja gumuluma naye nga kirala kyekimuluma, omutandikira ku kino ekitonotono ekimuluma, tugeze omutwe gumuluma n'omugamba kwatayo ka panado okusooka oba wa w'otandikira nga tonnagenda ku kirwadde kyennyini kimuleese. Kuba nakyo kyetaaga okukebera naye aze ne side effect entonotono. Kati twabadde tukyali ku wali kamale okumalayo ekyo okugamba abantu obutawona ddi omulwadde lwatawona ng'ensobi zikoleddwa oba bantu oba abasawo bamujjanjaba ez'abasawo tuzoogedde okuwa omuntu eddagala nga tomukebedde chances z'obutamuwonya weeziri ziri 99 ku buli 100 kubanga ddi lw'ogenda okumanya nti obulwadde bwenzijanjaba buvuddewo eddagala kandi muggyeko kubanga obulwadde symptoms bwe bubonero bwogaa nno oba oba mugongo guba gunsimbye nga waliwo ekintu ekikuluma nga kinsimbye kisobola okuvaawo naye nga obulwadde tebunava mu mubiri naye nga tokyawulira kakuluma kati awo ogenda kwesa era nze nakifunako n'okukifunako abalwadde nga bo basuubira kye bayita kuwonya sukaali kwe kumuteeka mu normal n'abeera mu normal no si kyekyo abantu bangi bali ku mpiso za sukaali beekuba mpiso nga ziweweeza buweweeza nga sukaali empiso ezo zimutwala ne zimuteeka mu normal ng'ali mu 4 5 6 naye nga si naye nga si nga si muki nga ng'oli mulwadde so sukaali ogenda obugenzi mu normal tekimala kati nze wange bwe bagendanga mu normal abamu nga beesibula nga baga nti ate noonyaayo ki lwaki nzirayo nzirirayo ki nze namaze okuwona si kyekyo naye abalwadde nammwe muyina ekizibu nga ne muyingira mu mirimu gy'abasawo kati wulira eyafudde nti oli mu ddwaliro ate n'okkiriza ogule eddagala eddala olimire ng'oli mu ddwaliro eddagala eryo omusawo y'alina okulikuwa y'alina okumanya lwaki olyetaaga era nga ye omusawo eyakulabye tuba tumulekera obuvunaanyizibwa ate n'omusawo tebaali mulazeeko Kakati ku ssaawa zino omulwadde abalala bagaana okuwona ne babawa eddagala ne bagaana oddimalawo omusawo ne bamugamba kuba mu by'ekisawo gyekiri omusawo n'amugamba woba oli ku ddagala lino tonywa mata towandiridde bintu by'amasavu kubanga ndi mu kujjanjaba typhoid omuntu n'agenda n'agenda n'abigana n'abirya n'abiremerako Kakati abalwadde ne babawa eddagala ne babagamba genda olimirire ennaku 14 n'amirirako ennaku 5 n'awulira bulungi n'alivaako kyokka ate ekyewuunyisa era olaba ebintu by'ensi eno ebisinga tebiriimu bwenkanya oyo agenda genda agamba omusawo nga bwe yamubbako ssente ze n'atamuwonya oyo omusawo mubbi tawonya takola ki naye nga tewawa mukisa musawo kukola by'ateekwa kukola kati nze ewange waliwo abantu nze mbagamba nti kubanga ekyo nasanga kisange siriiko kukinoonyerezaako bagamba nti bw'obeera ku madagala gonna wali badde tonywa mwenge bwe bagamba nange mbagaana okunywa omwenge ne mbagamba naye temunywa mwenge naye omuntu n'agaana n'ajja naawe ku makya ng'anoonya eddagala nga n'oguwulira oguwulira guwunya nga yagusuzeeko amazzi aganyogoga nagenze okufuna jaabu yange esooka naga nti tonywa mazzi ganyogoga tonywa soda nyogoga nywayo kya lita 3 okumala ennaku 3 mpulira nga kibonerezo naye kati nkitwala ng'eddagala nti nina okunywa olina okugoberera ebiragiro biri owone so abalwadde nammwe abalwadde balina obuzibu olumu mugaana okuwona nga muganye okumalirawo eddagala abasawo lye babawadde oba okulimirira mu budde omulala n'abeera ku drip oba ya malaria omusawo n'avaawo n'agamba ngiseetinze bweti etambule bweti ono n'agamba mbu ye akooyewo n'atandika ogyongeza kati ebyo byonna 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 oba oba okola kabenje naye nga tokimanyi so ddala kituufu ku nsobi ez'omulwadde obutawona zibaawo naye ng'ezimu omulwadde yennyini azirinako ki omukono era nze edda nawanga ku ddagala abantu ly'obwereere edda nga ntandiikiriza nawanga abantu bwereere Naye abo bantawanyanga nnyo okuwona kubanga olwokuba yaba talikwatidde ssente tafuddeeyo ate limuluma oba amaze ennaku ssatu nga talinywako afiirwa ki? Kati kyova olaba kati mba njagala omuntu azisasule zimulume, hmm? Amanye nti buli lwenzanyisa nzanyisa nsawo yange. So ekirala era ekigaana ekirala abantu okuwona naaba nti nno waavudde ku ddagala eryo limuwonyezza, naye ne bamugamba kino nakino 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 byebireetera risiki okukwatibwa obulwadde obwo, nagaana obivaako. Awo ndowooza tugendere ddala ku kibuuzo ekinene nti mize ki abalwadde gye balina mu kwejjanjabya? Obutamalaawo ddagala ly'abasawo, obutaliyimirira mu biseera byebalina abasawo bye babagambye bidimiriramu, okwejjanjaba. Abalwadde nabo waliwo lwe batabuka ne bejjanjaba, nagenda n'agula amadagala n'agenda agamba okwetuuma endwadde z'otakakazza, kubanga bagamba nti siraje oba Ssenfuka bwe yafuna kansa yatandika na mugongo mumyansa, nange gwamyansiza ono kansa. Era eddagala lya kansa singa baali ddali gyeriri nga balitundayo mu malwaliro, singa abalwadde era bagenda ne baligula balyewe. Naye nga kansa aliko ebintu bingi ebyokutunuulira. Gwe ojja dyewa, ojja kwetekamu n'omusaayi. Kansa amalamu omusaayi gw'omuntu, ojja kwetekamu omusaayi, tojja kugweteekamu. So abalwadde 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 balina abalwadde balina nakino siraja mujjanjabyeko ennaku 2 tanawulira bwakkakkanamu, naye ate oluusi nga eyo endwadde gye yalwadde ng'otandika okukakkana luvannyuma lunaku nga 14, awo n'agamba nti oyo siraje takola eryo n'aliddukako nga bye bakola mu makyaki, n'ava mu yoona ate n'agenda mu yooli, n'agenda mu yooli, n'agenda ng'agenda atambula mu makyaki makyaki makyaki, naye nga bonna yonna gy'otambula mu makyaki bakugambye beetisse bubaka kuva wa Katonda, era bwebu tebulimu kirala, basoma bitabo bitukuvu. So abalwadde balina omuze nti olumira ku ddagala naga, naye ono omusajja ndoza yanzibye erina eddagala terikola nga sinaweweeramu eryange lyanyamba. Abantu batandika nakuweweeramu, nange singa bangi abampita omubbi, baga nti katono omusajja alabika abba, omusajja alabika. So eddagala erimu omubiri gutwala obudde okuliraba. Twatandise twogera ku nsi kirimaanyi Amerika n'ensi oyinza ogiyita kirimaanyi mu Afirika, Qatar, nga university Qatar eri mu Arab countries, eya Buwarabu, Harvard University y'amaanyi emanyiddwa nnyo, ne Doha y'amaanyi mu Buwarabu. Kiki ekyalemesa ensi ezo gwe mu kulowooza kwokwo okutuuka ku ddagala lyennyini ttuufu erya sukaali ery'endwadde ezo? Ery'endwadde zino kuva lwe yavumbulwa Abajamani mu 1700. Anti kakati obuzibu mwami Siraje bwe mugenda okutufunamu ffe abakkiriza mu ddiini, Ffe abakkiriza mu ddiini, buli buvunaanyizibwa bwonna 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 tubuteeka ku Katonda. Bwe weekoona ekigere n'ogamba Katonda singa teyayagadde sandyekoonye, yayagadde, n'oguma n'obulumi bwo n'osiisirizaawo n'otambula. Kakati ffe tugamba nti nno Katonda aba alina okukibeeramu olifune, era oba tonalifuna tugamba tanayagala, kubanga neryange ngamba Katonda bwe yayagala lirabike yalindaga. Ate ne jjukira emyaka gye namala nali omukadde yalindaga, yamala nali emyaka emeka, nze maze nali emyaka emeka nga ndimanyi, naye nga simanyi nti lijjanjaba ndwadde ezo. Kati oba nabona obuvunanyizibwa tuteeka wa Katonda. Kaakati abo kubanga tejjukira bo balina ne sente za research, bayiwamu billions and billions. Kata ngagga, America ngagga. Kati tusuubira nti nno Katonda tannaba kwagala balifune, era bw'anaayagala balifunye, kubanga kati bino ebyagundi ebyokunoonya amadagala g'endwadde biringa bya korona. Korona bw'azze n'ensi zennyini ez'amaanyi azikunyizza nga toyinza kumanya nti ze zibadde zikirimaanyi mu sayansi. Ate zasinze okukunya. Zasinze okukunya. Kati gwe lwaki wano olaba nti wano atukunyiza, naye tatukunyiza nnyo ng'abantu abafiirwa nga olunaku 2000 emirambo. So kati ekyo kyonna kyongera okuzuukusa abantu bamanye nti nno bwe baba beepaatiikako obukulu, omunyankole obukulu abuyita bukama, oba weepaatiikako obukama, weepaatiikako ng'omanyi nti nno girako obutono obulala bulina nannyini bwo. Ya Katonda, kubanga tewali nsi, naye banoonyereza era bajja kulifuna, kyensuubira. Naye kati ku ssaawa zino tebannaba. So, Kati nga bo balaba amakulu g'omukago, yadde tebannatuuka ku kigenderewa. Kati nga mu Leonia mulina essuubi ly'okufuna omukago n'ekitongole ekirala oba n'ensi endala? Nawulidde ennaku ezo nga bateekawo ekitongole ekirala mu kunoonyereza emu ku ndwadde zino eruzira wano oba ku Qualshell. Gw'olina essuubi ly'okukwatagana n'ekitongole ekirala nga gavumenti tennaba kujjamu, oba ne gavumenti yonna eya wano noba ey'ebweru, ku nsonga eno ey'omukago ogwa Harvard ne Doha? Kakati mukulu Siraje, era nga bwe nagamba, ekituufu nange nina bwegatta, okwegatta kulungi. Gemaanyi. Gemaanyi. Kati nga ate kuffe esente bwe zaabula ezikola research, bwe weegatta osuubira nti munno ajja kujja nazo. Naye era okwegatta kulinga bufumbo. Marriage ogisaba oyo ali interested, ng'ali ready okufumbiriganwa. Kati nebyambi nebyagunda, ate ojja kugenda nga olandukira ku bantu, ogende nga obagamba, "Naye njagala kwegatta," eh? Ogenda n'otuukira n'omuganda, "Bannange, nze mbadde nkola kino, ntuuse wano, ndowooza singa twegatta." Kankuwa ekyokulabirako, aba Cancer Institute nabawandiikira ebbaluwa mu lockdown yasooka, natambuza na bigere gitwalayo nga wa wiiki emu. Nembawandiikira ebbaluwa nembagamba, "Bannange, mwenga abali abasiiba n'abalwadde ba kansa n'abasula nabo, abalaba okubonaabona kwabwe, ate era aba Cancer Institute abo bakola research." Nnyo. Era buli ddwaliro lyonna, buli mujjanjabi yenna yandibadde ekya research, era obeera researcher, olw'ensonga buli lwowa omulwadde eddagala olina okulitunuulira, olina okulisearchingako, olina okumanya omubiri gwe gureactinze gutya ku ndagala, ku ddagala. Naye kati aba Cancer Institute nabawandiikira, tebanziramu, ebbaluwa bbiri. Kakati abo woba nga gwe obadde osuubira nti okwegatta kwemaanyi, omuyisa agaanyi, ogenda kukola ki? Awo talina interest. Ye akugamba nti gwetika rubongo. Abantu bangi benagendamu ne bakola ki, ne mbasaba okwegatta. Waliwo wano university ya Haji Hassan Basajja Balaba, KIU. KIU. Nagendayo nengisaba Kansanga. Twegatte. Naye bwe baŋŋamba nti nakulaba mwami Basajja yennyini, Basajja Balaba, nannema okusisinkana, ate yali Germany, netwogera naye kusimu ngaga nti ate ndi Germany, we nakomawo n'abanoonya. Nensaba. Waliwo ne university endala, ne Makerere nagendayo nga mbasaba kwegatta edda, naye ndooza nagenda wa muntu. So si institute. Aa, nagenda wa muntu nga manyi nti profesa we Makerere. Bwe nagendako nagaana, nensaba gavumenti yano twegatte. Nakati newankadde egamba nti yakkiriza okwegatta, omuntu nakutwala ne mu kkooti, naye tenakikola ki? Tenatuukiriza. Tenakikola. So okwegatta, wegatta n'oyo ali omwetegefu ng'ayagala mwegatte. Waba tayagala, akugoba, ekirowoozo kimu ayana akugoba. So mu bufunze, Naawe noonyeza mwankulisaajo, omanyi abantu bangi, ne pulezidenti omumanyi. Ah, nze senga nfuna obu pulezidenti mumanyi, naye nsinga kumanya mikwano gye ye ng'omuntu, naye amanyi, amanyi ampita kada wa DP, naye manyi abantu baba muliko, manyi mukulu deputy prime minister, yali speaker Kadaga, manyi n'abalala bangi mikwano gyange, naye nja kugezaako ntya. Naye ekisinga obukulu, nina essuubi nti senga nfuna jaabu eyokubiri nga bukyali, bampise mu conference, nina program nalikolanko eddembe ly'obuntu, angambye ngende nkole paper mu Boston kuva nga 23, 24 mwezi guno. Senga nfuna invitation eyo neyitawo, Abamerika kyemmanyi nja kubalaba bangi, nja kulaba, nja kugendako mu Senegal bwe mba ngenzeeyo, nayo Africa naye obulwadde bugiruma. Naye ekyo kisi kyekikulu, ekikulu kwe kufunamu abantu abali concerned. Ndowooza nga Bannayuganda yonna gye bali balina kukwatira wamu. Kukwatira wamu kyekikulu. Kukwatira wamu, buli muntu alina idea. President nkimanyi tamanyi, nze mmanyi ng'omuntu ali interested mu ndwadde zino ennene, naye tannafuna muntu amutuusaako. Manyi Dr Diana, nja kumuddamu mutuukeko, manyi n'abalala bangi ne bambega be tubeera nabo wano bangi abamutuukirira, basobola okumuga nti, "Ah," kuba nabo balwala. Ate kati ekibi kya mbega ate ye obamutuma nti genda olaba abataagala gavumenti, Anoonyamu abo bokka bokka aboogedde ku gavumenti obubi, bakwata nassa ku mpingu. So nga nze kiba kitya nti era akutwala akusibi eno wakusiba obusibi n'atakkuba, togamba nti kale. Bansibako nga ngambye ku TV emu nti Rwanda egenda tulumba mu nnaku ntono. Nti gatubuulire wagagyewa. Kwanza munsibe, sijja kubabuulira. Naye kati ate olwo wesikusiba bwe munansiba, kasita omukazi ali lubuto, bw'anaazaala nakati boda teggulwanga. Naye kakati ate bwe sikusiba ne nninda okulaga obulimba bwa Siraje oba obutali bulimba bwe, nze ne nninda nnaku ne zikola ki, ne ziyitawo, ne ziyitawo, bwe tetulumbye ne gamba nzija ne nkubuuza genda tulumba ddi, nogamba oba myezi 2 oba 3. No, takubuuza egenda tulumba ddi, aba ayagala kumanya ani yakubuulidde information. Naye ate kati ate obuzibu omu bwe tusanga ffe, katombuuza eyambudde information, awo oba ogenda kunkuba nzite simukubya, teri baddayo kukubuulira. Ekyo tewabaddayo. Mu mawulire oteekwa kuba ne confidentiality. Baali bagoba Tumukunde ne gundi, ngamba ku TV nti ennaku ntono bajja kuba bagobye bombi. Omu nampita nangamba, "Mbuulira wabigyewa?" Omu kubo ku babiri ayihura nemugaa nti ebyo byange. Nangamba, "Tuddamu kukyogerako paka nga bangobye." Era ennaku tezaawera zenamugamba. Anti wano tulina okugamba, tulina okugamba era kyovula okufa Katonda yakwesigaliza. Singa waliwo alanga okufa kw'abantu, oyo yennyini abantu baleekunze ne bagenda bamutanaga, wange omusajja nange tannanga nti nkola ki, ngenda kufa. Kwegamba waliwo ebintu abantu bye batya, naye kyetugamba kiri ekyokwegatta. Ate era bannange, Siraji, okuzibwa obulungi kirungi, ate olumu kikulimitinga. Kino nogenda nogamba wange engeri gyendi nti nsaba muntu mwegatteko, banneegatteko, ate era olulimi lwenyinza oku si kyampaka, bwayagala kikkiriza, bwayagala kigaana, so nobeera awo. So wetuddayo ku ddagala, njagala otuwe ku kifaananyi ky'abalwadde bewakakolako ne bawona. Tubadde twogera ku batawona ne bawona. Ki ekibaleetedde okuwona mu budde bw'obageredde? Ekireetedde okuwona bingi, package oba ekisooka ekibaleetedde okuwona, bo bennyini obuvunaanyizibwa bwabwe bwamanya nti omubiri gwange teguli bulungi, kaŋŋende, sukaali yagulumbye, kaŋŋende nnoonyesa enfuka. Eyo trust eyo nnyini nyini wetandika okunoonyereza obujulizi lwaki yawonye, trust. Kubanga nakati abakyandaba ku TV nga bali mu kugamba, agamba, "Naye omusajja oyo mutuufu, omusajja oyo si mubi, banange omusajja oyo si mufere, omusajja oyo si mubi." Kibuuzo kyetima kyebabuuza, baga naye gwe amukyaza kituufu awonya? Eh? Kaakati nze atali musawo nesigama ku bawonyi ti ono nalaba gundi awonye ne gundi awonye n'abamu siboogera. Abantu ate kati era abantu bamala obudde bungi mu bintu ebyali badde byamala obudde bungi. Kati kankuwa ekyokulabirako, wano amalwaliro gona amanene wano mu Kampala oba mu Uganda ng'abasawo, kubanga baalaba nti okujja kwange kulinga okwagala, ate nakyo nno kikyamu. Okuyingira mu bizinesi zaabwe. Ate nno tokuyingira mu bizinesi, ekyo oyinza okukikkiriza, kubanga oyinza okuzimba eddwaliro enankulabye, nze nendizimba wa bakuli, ekyo nakyo mu gyekiri okusembereza okumpi obujjanjabi eri abantu. Naye bo balinga abagamba gamba kale basooka kutya nga balinga abagamba ono ajingajinga bujulizi, azze kulwanyisa ffe. Bayogera ebintu bingi, naye era mwana wange nga bwe bagamba nti okulwawo kwe okulwawo obuwangazi bw'emmese Kugiriisa ku ddiba lya kapa. Lya kapa. Naye ng'olaba babiri abo tebakolagana, naye ne basindika ne bambega, basindikanga ne bambega, bambega wali wendi basiiba awo. Waliwo n'eggwanga libanga nalyo lyasindise, ggwanga lyamaanyi liri eyo Middle East, ne lisindika nti bwe lyamaze okusindika bambega ne baddayo nti ne bawandiika mu mukutu gw'ekitongole kyabwe ekyensi ekibega. Balina ekitongole kyamaanyi nnyo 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 mu nsi, bakirowoozebwa okuba nti kyekisinga okukola obwambega mu nsi yonna n'okubeera ekyomutawaana nga kikola emirimu gyayo. Ekyo nkimanyi mu Israel. Kati nze nsaba sigenda kwogera, naye nze ŋŋambye sijja kwogera nsi, naye ŋŋambye waliwo ensi gye baŋŋambye nti kati ekyo ekitongole kyadeployinga. Era ndoza ekitongole kyonna ekikola obwambega kibeera ne ba informer, naye nga tobamanya. Kati informer omu yazze wano n'agenda atuukira omu n'agamba, mukwano gwo nti ekitongole gundi kyazze ne kimubega, era kyazzeeyo kyo ne kiwandiika ku mutimbagano ne kiclaiminga ne kigamba nti, "Ah, endwadde zagamba okuwonya eddagala waba yalivumbudde, ate naffe twasooka, naffe twavumbulawo dda eddala eriwonya obulwadde obwo." Naye ne ŋŋamba, lwaki baalisirikira ng'ensi abantu bafa? Ekyo kimu. Kakati ekyokubiri, ebintu by'amadagala togenda kumalawo nsi eno. Kati abantu bo balinga abagaa nno nakino tukirwanira ga nsi kyesoose okulaba eddagala eryo. Naye ebyo byabali mu mawanga agavuganya nga gaagala geepima esajja, okugamba nti nze nsinga mu sayansi, nze nsinga. Era nze soogera ekyo kyeŋŋamba, oba nze nalangirirwa ngaomuntu, kyandibadde kya kitiibwa ku nze okuwulira nga nfunye ekitiibwa, ogamba nno lwosoose okuvumbula. Gwosoose okuvumbula eddagala eryo. Naye munange, ekyo ekintu kikyannemye okukola, kuba kiriko ebikigenderako. Nagamba gavumenti tukibeeremu babiri. Gavumenti tenaba kuvaayo mu butuufu, evaayo netwogera, netwogedde ebintu bingi, naye Tenavaayo mu bikolwa. Bw'oyogera n'otakuteeka mu nkola, byoyogedde biba bikumenyera bwerere. Omanyi waliwo abantu ab'ekika ekyo nga mulungi nnyo mu kwogera, naye mugambe nti ebyo byoyogedde genda obiteeke mu nkola, tajja kukikola. So kati n'abasawo wano kye bakolanga, kabe oyo mulago, bajjayo abantu ne babansindikira nga balinga abaagala okubega. Okugezesa. Okugezesa okubega. Naye era nze ngenda ne ŋŋamba abantu nti bw'olitwala okugjako toliteeka mu kamwa, naye n'oliteeka mu kamwa lijja kukuwonya. Ate nange naffe tetuli beebafu nnyo okutuuka oddikuwa nga tetukebedde. Tumala kukukebera ne tuconvertinga obulwadde obwo mu ddagala lyaffe, ne tumanya nti bijja kuworkinga, ne tusooka tulikuwa. So era ndoza waliwo omunamawulire yawandiika ekintu, ayinza okuba nga yakiwandiika mu butuufu. Waliwo olupapula olwabiwandiika ne bigaa nno, naye ku bantu ababeera wali bonna bonna, ddala ddala bonna bonna bali ku bulimba, obwonna bulimba. Oli n'atavaayo naga nti, "Ah, nze banfera, temuddayo." Eh, ne buba bulimba. Mpozi nafunawo challenge emu, naye oyo ye namulabuukirira. Ntwala ebiseera bingi nange okutunuulira omuntu, ndoza kinyamba. Waliwo omuntu omu mu ggwanga wano, pasita mukulu nnyo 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 nnyo, omu ku boyinza ogamba nti ba senior pastor. Yampa omuntu we mujjanjaba essukaali, omu ku relative be. Kakati nenkizuula oluvannyuma, omusajja n'agaana okukozesa eddagala lyo, naye teyakyogera ye, ng'agamba pasita nti naye nga bukyanga nanywa ku ddagala lino obulwadde bweyongera bweyongezi, nga bukyanga nanywa ku ddagala. Kati ate singa teyateekako kyakweyongera, singa yaŋŋamba nno tebukyukamu, naalikikkiriza. Naye kati agamba nti kyeyongera, nagamba, Onywa butwa bwe buyitako. Ah, nedda, ate n'obutwa kiveeko, ate obutwa walifudde. Neŋŋamba nti lyaliganye okumuwonya, ekyo kisobola okubaawo, naye ate ogaa nti bwe yamala olikombako bweyongera, ate nange nteekwa okunoonyereza ennyo. Pasita naŋŋamba nti omusajja aganye okunywa, manya nga bwankubira bwaŋŋamba, "Eh, naye gwe omusajja sukaali yeeyongera bweyongezi." Naye mugenda okusisinkana pasita oyo weyandeetera omulwadde we oyo, nalaba nga anzizaamu kabyo. Omanyi we bagamba ekirwadde ngaekyo ekikubonyaabonyeza, baali bamutemako n'ebigere. Ekirwadde ngaekyo ekikubonyaabonyeza, we bagamba ne bwe baba bakulimba, Osooka n'okyamuukiriramu, noga nti ngenda kuwona Oba sukaali, eh, njagala okulaba ku muntu oyo. Kakati kyeyakola, omusajja n'agaana okunywa eddagala n'alitwala. Nalaba nga nzija zaamu kabyo, nenga ono nga tanyaniriza. Abalwadde abasinga bakwaniriza, nolaba ne ku maaso nga asanyuukiridde. Nensirika ne tutandika okumuwa eddagala. Kakati eddagala ye n'agaana olikozesa. Ye agamba nti waliwo abasawo mu ddwaliro wano e Kampala abaali bamugamba, togezanga n'oteeka abo mu kamwa, era bw'oliteeka abo mu kamwa tujja kukugoba wano. Ye bwe yagamba. Kati ali nenkizula nga muganda we oli yali mugagga, pasita yali mugagga, nga sente zonna ezigenda mu ddwaliro yazimuwa. Ndoza yatuuka ekiseera, nkyamunoonyereza ku, yatuuka ekiseera n'akiraba nti oba eddagala obulwadde obulwadde bwe obwokujjanga ku muganda we sente, bweyamugamba leetayo miliyoni 4, leetayo kati 2, leetayo 3. Kati ate pasita yajja n'amawulire agagamba naagenda kukuwonya, ebyo nabyo tubiveemu. Nagaana okunywa eddagala. Naye bwe nagenda ewuwe nsooke mubuuze, naye eddagala olinywa? N'alituma omwana nti liggyeeyo mu firiigi. Ate teyali mugezi, yali mulwadde nga bwolaba akadomo, kubanga wali swidi omuntu aganye oddinywa nti walikujjako agenda aliyiwe lumu. Abunaku yayiwangako eryo lyomulagira okunywa. Nga lyayiwa. Kati bw'oba wakalimuwa munaku 7 n'ogenda osangawo n'oga nti era munaku 7 lyandibadde lituuse wano. Naye mba nva ewaka, yayita omwana nti lijjeeyo mu firiji olimulage, sukaali ansobodde yeeyongera bweyongezi. Yali mugezi nga si mugezi mulwadde, ate n'erirye lyennyini lye yali akozesa yalivaako. Olw'obudde leero katukomaawo, siibula abatulaba nga obawaayo essuubi erisembayo. Bwe ndikomawo ku gundi ku pulogulaamu, nja banyumiza omuntu, nja banyumiza kye yakola na biki ebyaddirira. Musooke mutegere nti abantu nabo si bangu. Awo tujja okutandikira ku pulogulaamu enaddako. Obulamu bwe bugagga, tetusobola kusukka awo, naye kye mbakubiriza nti bw'oba ogenze kunoonya ddagala ate n'oyagala wette ng'oyagalamu ssente, era ky'ofuna. Gavumenti bw'oba pulogulaamu eno ogiraba oba abagikwatako beeraba, sooka ojjukire nti eno golodi eri mu ggwanga mu Uganda. Bwe mugikulaakulanya, Uganda ejja kuvaayo n'ebintu bingi nnyo, ejja kuvaayo ng'ensi esoose okuvumbula eddagala lya sukaali, erya kansa n'endwadde endala zinnamutta. So bwe mutunuula butunuzi ne muvaawo ne mutandika habo habo habo, n'Abachina eddagala balikola mu habo, Abamerika balikola mu habo. So ndowooza ekigambo kikyuke teddagala lyaffe eriva mu bimera byaffe ebiri mu nsi. Sigadde ndi muzzukulu wa Walusimbi Siraje Lubwama, nkoze ne munnange Alex ku kamera. Ssaabasajja Kabaka awangaale.